Kati ebintu bya Muhammad Muwanga Kivumbi ombaka we Butambala bitandise kangambe nti bitandise kubanga of course court etudo lwalero bamongezaayo omusango bagongeza kutwanga na kusomezi 17 omwezi guno gwe tulimu omwezi ogwokubiri kitegeza ze weeks nga kubanga lero bwe zibanga zilina kuzomezi 3 ze weeks nga 2 zibabadde zibamongezaayo okulabika nti atakomawo mu kooti addemu okubanga wali nemba n'emisango egimuvunaanwa akutemeratemeramu katonda bibadde mu kooti olwaleero ekisooka omulamuzi ekisooka omuwabi wa gavumenti amuggyeko emisango emirala egyali gyamuteekebwako ono baali bamugulako emisango emirala miyitirivu nnyo naye omuwabi wa kooti amuggyeko egimu ne bamulekera egimu ate nno nga tali yekka wabula ng'ali n'abantu abalala 24 kati emisango gino gyonna bagatandika kuwera nemba nagyo newankubadde nga olwaleero bannamateeka be babadde basabye akakalu oba okuyimirirwa naye nga omulamuzi agamba nti emisango gino egivunaanwa Kivumbi misango minene tosobola kuwa muntu kakalu ate ne kooti mwe babadde nga kooti oba oliawo tesobola kubanga ekola etya egiwulira kakati bw'otunuulira gye bitandikidde oba gye byatandikira byonna kati wano ndi mukubuulira ebibadde mu kooti olwaleero Muwanga Kivumbi bikosi bamuleese ne banna abalala era bannamateeka ne batandika ogwabwe ttiimu ya bannamateeka ebadde ewerera ddala bannamateeka ba Kivumbi badde bakulembeddwamu Elias Lukwago Lord Mayor Kampala agenda okuwummula then nombaka parliament akiikira abantu ba Busiro East Medad Lubega Segona kali amaggwa naye agenda okuwummula era ng'abo batuula mu of course gundi yabwe law firm yabwe gibayita Lukwago and company advocate jukira law firm ya Elias Lukwago Segona talina law firm ne bakozeeyo bonna so kakati abo bwe babadde nga bakulembeddemu ensonga eno mubaddemu of course ne ambaka akiikira abantu bebugiri mu kikolo gwango olukulu Asumani basaalirwa ate era ne bannamateeka okuva ku Uganda Law Society nabo babaddemu nnyo okuleka nti bawolereza Muwanga Kivumbi kwalala bendabyeko kanso omuyizi abaddewo kubba ng'atuddewo awewaawo nti simulabye ng'ateesa obanga naye annyonnyola naye nga kubba abaddeko ate n'omulala abadde kubba ye musajja mukulu oli architecture y'ebyobufuzi nze muyita architecture y'ebyobufuzi parliament yagaana naye nga ate mu kugunnyo mu kusomesa ensonga z'ebyobufuzi Kenneth Paul Kakande abaddewo kubba kati abalala bendabye mu kooti nengeddeyo leader of opposition Joel Bisekezi Senyonyi oba Senyonyi ababaka ba parliament abalala nabo basobodde okuba nga bakola ki babeerayo mu kooti basabye ne boogera Lukwago n'ayogera Segona n'ayogera human rights age abantu battibwa ewa Kivumbi ate kati ye gwe mwakwata kikakasiddwa nti nno abasirikale be baakuba amasasi n'ebiringa ebyo ndowooza era kyekividdeko n'omuwabi wa gavumenti okujja emisango egimu ku Kivumbi ne banne egimuvunaanwa ate balabe engeri ne bamulekerako emisango egimu gyagenda okuba nga awere nemba nagyo kakati ono avunaaniddwa n'abantu abalala 24 bulijjo mubadde mumanyi Kivumbi naye fayiro ye eriko abantu abalala 24 era mu kooti babaddemu era bannamateeka be bamu abadde abawuliriza Kivumbi ne bannamateeka era be bamu abadde bawuliza n'abantu bano owaawo nga nabo tebabayimbudde era omulamuzi Deogracious Ejemba alagidde bazibweyo ekitalya abasajja then abakyala batwalibwe Eruzira maximum prison batwalibwa baawule abakyala ndowooza ekitali oba tebakyasire bakyala simanyi lwaki akikozebwa atyo naye babatutte Eruzira abakyala gye bali abajja nga 17 babakomyewo bagende maaso n'okuwera ennemba n'emisango mujjukira ebyo byonna byatandika oluvannyuma lunaku lw'ebyokulonda nga 14 omwezi gutumaliriza ogwa January nga 15 rather ekiro ekyo kyonna kubanga abantu aba babatira wa Muwanga Kivumbi
ng'atandise okuŋŋaanya DRR forms ze kubanga ali ategese tale ssente ewuwe nga munabyabufuzi yenna w'abeera abala obululu bwe nga bwe buyimiridde n'amanya bw'afaananye then agenda okuva ewaka okujja ku tale ssenta ng'ategedde era buli munabyabufuzi eyabadde mu kalugu olaba ku tale ssenta bibeera ebintu bibiri abeera akimanyi nti awangudde oba abeera azze kubba ku tale ssenta aba azze kubba bubbi kalulu naddala nga ku mulundi guno so Kivumbi yali ategese ettale ewuwe okwekeberamu okulaba afunye obulo bumeka pulezidenti we afunye bumeka n'abalala abakulembeze be yali avuganyiza nabo of course mwalimu ne Aisha Akabanda oweeyo omubaka parliament gwe yawangulwa Lydia Mirembe kakati wakati mu kukuŋŋaanya DRR forms jjukira abaana basindikwa kukuŋŋaanya DRR forms babeera bagenze mu field gye bamaliriza okubala gw'oleeta DRR form gye bamaliriza okubala ng'oleeta DRR form kati ebyaddako bibatunyumiza nti amasasi gaavuga ekiro ewa Kivumbi ebyo bisinga bya kooti tujja bigendamu nnyo bitandika bitemaatema kubanga ezo ensonga zibeera zaki zibeera za kooti however tusobola okwogerako bino ebitonotono ebyangungu nga tetuyingidde ddala mu musango wakati oba okutematema ekika ky'omusango oba ekikula ky'omusango nga bwe kiri so nenjagala nkutegeeze mu mbeera efaanaganako bweti nti Muwanga yatandika okugenda okuziika abafa abo nga bw'ayogera ne ku nnyimbe ng'ayogera waliwo ebiwoziwozi ebyali bitali ntasowulira mbu bwabe batta babajja Kampala baali b'e Kampala naye nalaba amaziika gaali mu Butambala namulaba atambula agenda mu Butambala okuziika simanyi ebyo gye byava mu Muwanga ali akuŋŋaanyiza eggaali yalina eggaali ye ng'evudde mu bitundu by'e Kampala kugenda okukuuma akalulu ke n'ebirala n'ebyo bya court of course tetujja bigendamu nnyo tubirekere kooti yejja okuba nga ati etawulula ku nsonga ezo kakati ono yakwatibwa okuva mu maka ge ngenda kusoma ezaali meka 17 yes yakwatibwa okuva mu maka ge agasangibwe Buwambo nno wano mu Kampala abamanyi Kasangati okwata ekyo ekidde ekira Kasangati mugundi ya actually sina Kasangati abamanyi Ematuga be bayita ku mabanda ekyo ekikuba ekikyamaawe kijja ne kigwa ekira kwe kuli ekyalo Buwambo so eyo alinayo amaka ge era gy'asinzira oba gy'abeera wabali muno mu Kampala gye baamujja yatwala bamukyala we Dr. Zahara yes Dr. Zahara ng'agenda maaso n'okuba nga annyonnyola enkwatibwa omwami we gyakwatibwamu n'ebiringa ebyo lwakuba nti nno ebintu bya Kivumbi bino bitujjukiza omugenzi Muhammad Seggirinya omusango gwali gwamuteekewako gwali gwa bijambiya era nga nagwo madda Kivumbi omusango gumuteekeddwako gwa kutta bantu terrorism kwe kutta abantu babwe butujju musango baguta terrorism bamutaddeko terrorism butujju ate madda kwe kutta ndowooza bena bigenda aweera banaatunnyonnyola ababitegeera ennyo naye bw'ojjukira omugenzi Muhammad Seggirinya ne Alan Sewanyana emisango gye babateekako ogenda okwesanga nga Kivumbi yeetaaga essaala Muwanga Kivumbi yeetaaga essaala eziwa amatuko okuva mu buli ddiini eziva mu buli kasonda kubanga ate jjukira ne President Museveni yakyogerako juzi waliwo abantu eyo Kivumbi Muwanga Kivumbi mujjukira nga okulonda kwa kabaawo so ensonga eba yagenze paka wa president wa ggwanga kyeraliikirizaamuko era kitiisa kakati tetumanyi obanga 17 banaamuwa akakalu
jibayita yakote ba bond yakote ba beiro obanga banamuwa beiro obanga tebamuwe naye nga bwe gavumenti ekika ky'omusango gwe muzito twali tugulabyeko ku Muhammad Segirinya abasajja abo babazunzanga mu kkomera Kitalya Masaka Kitalya Masaka mwaka ogusooka ne gugwa wali Kitalya Masaka Kitalya ogwakabiri ne gugwa wali n'ogwokusatu kumpi nga bali mu kwera ennemba n'emisango egy'okutta abantu b'e Masaka bo bennyini gye bagamba nti tebaginaako kye bagimanyiiko era tebagizza batuuka n'okufiira mu makomera kubanga Segirinya baali bakamala obbata bambi musajja atu n'afa ne ku nsi teyamalako bbanga ddene wabweru yafuluma mulwadde muyi okugiragirawo ate palamenti bazze mu sitole ate palamenti sente kuŋŋanya sente ate okujjajjaba Segirinya nga musajja watu ate ali awo mu bulamu Mungu abututte. So Kivumbi akaseera kano kaalimu yeetaagira ddala essaala yadde bannamateeka abamuliko bangi era nga bakugu Kanso Seggona Kanso Lukwago Kanso basaalirwa si bakanso ba bulijjo naye eno keesi jukira eri political. Yes, it is a political modified, a political engineered. However, yesterday I was listening to Medad Lubega Seggona Kale Amagwa. He was on BBS Refa and I said, I can quote, that this is a political matter, but we are not going to address it as a political matter. We are going to address it in another way, not a political matter. However, it is a political matter. Nti newankubadde musango guno gulimu ebyobufuzi oba gwa byabufuzi, tetugenda gukwatanga gwa byabufuzi, tugenda gukwatanga omusango oba emisango emirala. So we don't know how true is that, kubanga webanga kesi ya byabufuzi ojawulo tako byabufuzi. But now in this case ate kesi netandika butandisi kubanga sagala kwogera nti myaka jijja kuwera naye nga Kivumbi ebbanga liyinza okuwera kubanga ekita abantu ekyali mu maka ge okujjako nga ne kakati ate banira kuleetaani kubanga abatta tirina omu yabakwata era tirina omu alina katambi ng'essasi livuga. Simanyi oba Kivumbi ennyumba ye eriko kamera ey'omukyalo okuproducinga abantu obutambi obwo eri kooti oba oli awo bumutaasetaaseeko. Obutambi obwo bwe buba nga gye buli bwe busobola okutaasa ne bwe buyinza okugezaako kati mu kino tuyinza okuddamu okulabayo nga balitayo ne ku bantu abalala nga babateeka ku musango ogwo, abasirikale oba abantu abalina emmundu, kubanga kati Kivumbi ajja kuganze siina mmundu. Abantu babatta kati ate poliisi jjukira ekebera nabirabako nga bakebera ku kufa kwani Kaweesi. Yes, yali Kaweesi yali omwogezi wa poliisi nga bakebera ekika ky'emmundu nga bakebera amasasi. Bayive ekyo kyangwe bakikolako kati baafuna ebisosonkole by'amasasi ne bakebera ebika by'emmundu mwe byavudde era ne batubuulira n'abantu abalina okuba n'emmundu kika ekyo omwava ebisosonkole ebyo. Kitegeeza amasasi agakubibwa Kivumbi bakyasobola ogatresinga okumanya gaali gavaawa, yali bataliyani ki nsonyiwako,
ne mundu mwe gava ngaye bakikola ku kaweesi kakati basolera okumanya ate bamanyi okupima n'okukebera range was it a close range was it a far range esasi lino eryayita mu dirisa egayita mu nzigi mu bisenge okuyingira mu nnyumba ebisosonkole byago byali bya mundu kikaaki era sasi kikaaki ebyo waba kivumbi yabikuŋŋaanya kwayinza okutandikira okukola naye defense ye oba okwewozaako okwe naye nga ebiriwo as we speak now amaze okuzibwayo ekitalya paka gena kusomeze 17 janagenda maaso n'okubanga ajibwa ate addemu okubanga awere nemba n'emisango egy'obutujju egimuteekeddwako oba egyamuteekebwako naye ebintu by'amateeka bizibu omuntu nga battira abantu ewuwe ate kati ate ye mutujju naye that is the mateeka bwe gati bwe gabeera ge battira omuntu ewuwe ate ye kati ye mutujju kati yandikoze atya okutaasa abantu obutabatta yandyewaddeyo naye ne bamukuba baali bajjiridde kutta ye oba so byonna byewuunya naddala keseze zirimu amasasi zikwewuunyisa engeri gye bazihandolingamu olaba Kyagulanyi Ssentamu yagenda mu Arua okunoonyeza Kasiyani wadde lya Kalulu ne bakuba omukuumi we yasenikawo amasasi ne bamutta dereva we emmotoka ye kyokka gye baateeka ku kukomera ku poliisi ebeerawo mu Kizibiti naye nga temunoonyeza akoze butemu obwo ng'ate akoze obutemu oyo muntu wammwe security ya mwe muvunanyizibwa ku muntu actually nze singa kyali nti buli musango ogukoleddwa n'emmundu singa baguza ku gavumenti kubanga gavumenti ekkirizibwa okutunda emmundu Uganda teringa America nti mu America kozi nze ndabirako mu America osobola okugenda n'ogula emmundu era eriyo amaduuka g'emmundu ogula emmundu ne bajja authorizinga nti gwogitutte kyobola nti emmundu mu America nyingi naye kati wano mu nsinga yaffe Uganda tokkirizibwa tolina woyinza nagigula n'abaziina abatonotono abantu ba bulijjo era balina ensinzibizi basasula n'okugikuwa n'ebiwandiiko ebira bitambulirako kati singa oli musango ogukolebwa nga guba gwa mmundu ng'aliko obutemu obukoddwa nga bwa mmundu singa gavumenti yesooka okukwatibwa ebitongole ebyokumaddembe ne binyonyola emmundu eyo eyassa omuntu yayiseewa kubanga bye bavunanyizibwa ku mmundu kati ng'ezo ezaakuba abantu ba Kivumbi zissa abantu 10 n'omusobyo abasse ne bayinaayina ne bagenda batya gavumenti oba olina okubeera accountable ku mmundu wakiri buli musirikale alina emmundu mumugyeko DNA n'emmundu ye mumanyi nti emmundu yakobye esasi yadde emmundu yafande gundi obusobozi obwo gavumenti ebeere bwina naye tetujja bigendamu ebya kooti just njagadde basigira ekifaananyi ku kyekigenda mu maaso ebutambala olwaleero nga bwe kibadde era ne musajja waffe Muhammad Mwanga Kivumbi okubategeezaako nti bambi aziddwayo ekitalya agende maaso okubanga atabeera paka ennaku z'omwezi 17 ne banne bavunaanibwa nabo ku nsonga y'emu eyo 24 mulimu abakyala mulimu n'abasajja era nga abakyala bo babatutte luzira ate abaami bo babatutte ekitalya gye bagenda okugira nga bawangaalira so byebyo byensobola okuba nga nkugamba olunaku olwaleero naye nga nkutegeeza nti bannaffe bali ababivuganike Mengo bakugu nnyo mu kukujjanjaba gwe wonna alina endwadde enzibuzibu amagumba agakuluma agakusenkenya agakumeketa tokyasobola nakukutama tosobola kuyimira nobeera stand upright amagumba omugongo n'ebiringa ebyo Dr. Senjobe wa Bivoganic ye mukugu kwekyo era ajja kuba nga akujjanjaba nga wenna oyinamu obuzibuzibu mu bintu byendya olya bubi tomanyi kyo byolina kulya ajja kuba nga akujambako n'okumanya biki byolina okulya ebintu osobola kuba nga ate bikola bitya nga bikutambulira bulungi nnyo nyini ddala kale banaffe mugende eyo musobole okuba nga mulya nga musobole okuba nga ate abajjanjaba abakyala batazaala embuto zagaana we zifuna zivaamu n'ebiringa ebyo era nkutegeeza nti
kyawedde dda gendayo asobola nga akujjanjaba era nga ajja kusooka nakukebera oba okumubulira wobadde ojjanjabira nawo badde otuuse n'eddagala lyo then yatandikira awo okusooka kubabika nti ate akujjanjaba naawe owone Mengo wano opposite Masengere goba ova Masaka Road otuuka katale k'Emengo bagambe nti ngenda wa Dr. Senjoba awo ajja kuba nga akujjanjaba ku Beaver House ate oba ovudde eri ku Ngalabi ya Kabaka Kyamira ku kooti y'Emengo oba opposite kooti y'Emengo ewali ekkubo bayita Mukasa Road oba okwata era okyame ogende maaso kizimbe ojja okiraba kiriko langi za kiragala awabeerawo kyokka n'ebitundu by'eggwanga ebyenjawulo abeerayo Embalala abeerayo Masaka abeerayo Emityana gyali Lugazi ne Buyikwe naye abeerayo ng'atuusa obujjanjabi eri abantu be. Dream Restaurant tusangibwa Wandege yabwe tuli ekyemisana n'ekyeggulo n'ekyenkya. Dream Restaurant yaffe ennungi nnyo etunda emmere era egaba emmere ekyasinze okubeera ennungi emmere empoomu emmere nnyingi ate ng'emmere eteekeddwateekeddwa mu mbeera esinga okubeera ennungi. Anti namubiri nkulamusa bangambye omwana mulwadde omwana yafuna accident naye tukusabira n'omwana tumusabira ajja kuba bulungi nnyo akabubuzo bwamutuukako naye nga tuli wamu naawe mu mbeera zonna Mukama akuyambe omwana assuuka ate n'emirimu gyaffe gisobola okuba nga gitambula bulungi nga gyeyongerayo naye nga ye emmere ekyasigaddewo ku Dream era nga tuliirawo togaana genda kulefuna munno 2 3 4 mugende mutulawo mulye n'oba oyagadde kulindirawo bantu bw'osobola ogenda n'obalindirawo ku Dream era oli wadde mbakusala ku Dream tujagala okubalindirako waliwo eri ku Equity Bank opposite Equity Bank atunamba boti katono waggulu oba ogiraba ate waliwo nene eri wano ku bitaala by'Wandege yanga wakabisala boti ovudde ku ekyo ekizimbe ekipya kye bayita Ajikasule Mall Dream Restaurant yeddakaawo ate era waliwo ne Dream endala gyojja okusanga wano katale k'Ewandege ku makubo agabiri agakuyisa mu katale era Dream ojja kubanga ate era nawo ogiraba kale bannaffe mugendeyo Dream Restaurant sobola kubanga muli emmere n'oba yadde ka delivery kuba ku namba z'essimu ezo bajja kukolera ka delivery emmere esobola kubanga ate ekutuukako bulungi nnyo nnyini ddala kale awamu n'ebyo amawulire ate negetwogeddeko ebyolunaku olwaliro mukkirize tubifundiikirire wano musubscribinge mulayikinge mukomentinge era mweraba.